Okay, inkwaniriza mukwano gwange we balo kubanga mpagira nnyo era nnyini dala nsima nnyo obuwagizi bwompa neyo najo sinzira okubanga ompagira. It's your boy Peter Rock 51 nze nsizidde okubanga ate tuwayawaya mu mpalampala wadde kakiyegu mwekali akatinitini naye nzikiriza nti tujja kawangula mpola mpola. Taata, oluvannyuma lw'okubanga muwala we amwogeredde ebigambo ebiva kuno okutuuka eri antonde ne biyitawo kati nno maama naye abadde amulinze oba nfuna bulungi maama naye abadde alinze taata taata yakava kukikalirira ewa muwala we kati maama amugamba nange yitawo nkuwerevo omanyi bamama baffe bano abakyala bonna si bangu taata yakava kukibonereza ewa muwala we taata naye ayagala kwemalira goga ku maama omanyi omusango we gukutuula mu vi obaako wewe kizibu osanga omuntu atafunye we yeewogoma omusango gugwe oba gukakane kati taata addidde obusungu abujje ku muwala we abuleese ku maama kakati gwe oli mukazi kikaaki muwala wambeera katya muwala wampisaamu atya amaaso ngo mpulira maama amuzeemu bulungi kati badde agala nkoleki. By the way, to be honestly, to be frank, I like mommy's character. Mama nzanyira bulungi nyo, if you ask me. So far, mama, it's my first time to see her. Na ye mama, nzanyira bulungi nyo. Eranze ndoza, if you ask me so far, who is your good actress as per now? To be honestly, Florence Nampija sina che mubanja Batenga, Agi sina che mubanja, Anita sina che mubanja, Babu sina che mubanja, mama ali outstanding mu character ye yobwa mama. Ova ku mama handling omuntu alinga Samantha. Mama ahandling omuntu alinga tata. Deba ndage tata yanyumira. Tata ya aliku nyumira. Lwaki tata nyumira. Bamuse omanyi edda ole chitewaga mangambu. Bakusalira mukatalo joyo mbesa kubo kati. Kati ya tata. Tata muisa amwe gali mulala. Na yobu sungu jabu marida walala. Beba abazadde. Abazadde bafewe batyo. Obo chitegera. Na ye, despite everything. Tata chakora. Nze to me if you ask me. Techandi badde chirunji. Lwansonga. Omwana. Bwabeera omubi. Abeera wa mama. Bwabeera omulungi tata n'alyoka amukaayanira oba nfuna bulungi kino kituzzaayo abazadde tuyige okutegeera abaana baffe oba nfuna bulungi leka kumuwa maama nga giwunye omuzadde mukwataganire wamu mugolole omwana ensobi z'abeera akola oba nfuna bulungi okusinga wono omukwata n'omugabira omukyala all in the name of kwata ekyana kyo in the name of fafagana n'ekyana kyo songa ate bwakeera kumakya na succeedinga ngolo olyoka ovaayo gy'olega empale omwana wange omwana wange watandika ovuma abantu n'olyoka omugaba genda ewa nnyoko oba ewa mamawo anti ng'olwalyoka avaamu ebigambo obusiru bwa nnyoko oba okitegeera so Bayibuli n'eryoka egamba nti omwana omusirusiru avumaganya kitaawe ne nyina abaana tulekerawo okuvumaganya bakadde baffe let us act wisely tukole ebintu ebituweesa ekitiibwa tukole ebintu ebyabantu byebagenda okusigala nga batubalamu amagezi banaeza njagala kubagamba gy'okoma okukola ebintu nga bakubalamu amagezi oba muntu maama ye ensonga za muwala we yasalawo aziveemu kubanga muwala we yamugamba tewali n'omu alina ngeri gy'agenda kummatiza kwesonyiwa babu kati ye taata yatutte mutwe ng'alinga atamanyi kika kya mwana gwe yazaala omanyi osobola okuba n'omwana nga gwe wamwezaalira naye ng'ate omwana gwe weezaalira boyi muzibu nga muzibu kati ye taata yeezaalira omwana omwe atamufuukidde ekirala
Obo chitegeera omwana agenda kutta bakadde benga n'ebisala byabwe tebinnatuuka naye ddala lwaki yandibadde akola ebintu ebyo ekisooka ebintu bwe bityo yabijja ku bantu bennyini nnyini wano we nakugambidde olunaku lw'eggulo nti bannange temujinya baana obo kitegeera ekyokuwa omwana wo kyayagala si kibi naye ate kimwonoona kitegeeza tomala gamuwa buli kyasaba Mbeera muna ako obuntu, beera reconsidering nyo ngokola decision yonna kubanga esobola okumu affecting ate bwena mu affecting togenda kujizza nguru sono Rachel nsaba to understanding embeera abantu baffe oba abaana baffe ze babeera balimu before we make a decision na yeye mama ensonga zino yazivudde mudda kyovola bankugambye nze ndi timu mama nange tombuulira nange nzivamu n'enzibalekera lwaki nze mwagala oddunde kamu lwaki nammwe temululwanako oba okitegeera oyo ye mama bw'atyo bw'atugambye nti naye ensonga za Samantha ozimanyi kasita naawe oli mwana wo oba okitegeera ye ne mama naye omupiira agusambyeko ng'aguze ewaata Naye nga mugamba mutya mikwano gyange bannayinza mba nze mbeeyagalira mikwano gyange nze yemmwe mumpagira ne munfuula omuntu ow'ensonga ennungi ennyini ddala ddala wali wonna wonna so n'olwekyo abazadde tubeereko n'ebintu bye tuandasitandinga nti nga tetunnabikola nsaba tubeere understanding eri bannaffe bonna bonna okutuusiza ddala eyo gye biggwera oba olunaku gye luggwera osigale nga olina ekitiibwa banne teri kitu kinyumanga ekitiibwa nga tebakikuwa buwi naye ng'okidizaavinga oba okitegeera kati taata ye ekitiibwa ayagala kukitwala ku mpaka naye kinaatwalika ku baana gw'alina omwana gwe Yesaya yatagenda musa Ono mwana tata gweyeza alinajja musobola alimba alimba temuteeka mu bintu byammwe. Mama mwagala nnyo nze nzannya ye ennyumira nnyo. Mama asobola okuhandolinga muwala we n'ahandolingirako ne taata. Mama nze mmuyitira madamu no nonsense. Ajja kubanga abesobolera. Mpola mpola malidadi sana wali uwona wona. Wano wenyini nyini wenjagala okubagamba nti bannange. Mary. Oba Happy New Year Christmas. Yawedde tugenda mu 2024. Gwe tugamba nti kati abuzaaye naku ntini nnyo naku nga 2-3. Tugambe nti bye bye mweraba.